Nga tuzze tulonda His Excellency, tumuwa akalulu, baatulagira tukubirize abantu beewandiise, ne tukubiriza Bannayuganda ne bagenda ne beewandiisa ne bafuna ennangamuntu. Naye lwaki ffe tufuuka ebyana abalala nga baana? Eyo y'emu ku nsonga ezeetakuza emitwe abasawo b'ekinnansi abeegattira mu kibiina kyabwe kinnakosa. Bano basazeewo ensonga zaabwe baziyise mu bakulembeze abasobola okutuukirira pulezidenti basobole okuzibatuusizaayo. Mugabi ng'ono yakiikiridde Haji Nadduli atasobodde kubeerawo, baliko obubaka bwe bamuwadde abatuusize wa pulezidenti. Abasawo b'ekinnansi balina butuuze, obutuuze bwa buli ludda wa w'ogamba nti ogenda kubasiŋŋaana tetulinaawo. Amakanisa, emizikiti, bonna bonna babawadde, naye ffe tuli ludda wa. Baagala pulezidenti Museveni abasisinkane mu nnaku 2 zokka. Naye wabanga tatusigane mu nnaku 2 oba 3, amawulire naye tunaba tetuzze wano mu lukiiko, bambuuza Lumira Mwengo ki ekigenda mu maaso. Nga nkubira oweegi, nga nkubira oweegi, nga nkubira oweegi, akalumu keyimirize, temwetaba mu kulonda. Naye sibagambye, sibalagidde nti temwetabaamu. Oyo anaavaayo n'atutegeera nga ffe abasawo b'ekinnansi, n'atusinkana, n'awulira ebizibu byaffe, n'abaako ky'atuyamba, tuli beetegefu okutambula naye n'okumunoonyeza akalulu. Bano bagamba nti balina ebyama bingi bye basirikidde, so nga balina obusobozi obubi wa gavumenti, wabula olw'obutabaawo nkola nnungamu gye bayinza kuyitamu, y'ensonga lwaki basalawo okubyesigaliza. Ayagala okuyeekera eggwanga lino addukira omusawo wa kinnansi, mpa ku irizi misoni yange eyitemu, naaza ku kyogo n'oyenga eddagala. Ffe tumanyi ekiri mu ggwanga. Nze jjajjange bw'anninnyako n'oŋŋamba nti nnina emmundu, okuggyako ng'akusonyiye, naye tunaalipootingawo. Ekisooka poliisi erina olugambo, tukiyogigamba ebigambo. Batubuulidde nti baagala nabo bafiibweko ng'abakozi abalala mu ggwanga, kubanga balina olukusa olubakkiriza okukola omulimu guno. Bano era beewozezzaako nga bwe balongoosa omulimu gwabwe. Ate tetusaddaaka bantu, era njagala mukiwulire wano, kubanga buli we mbadde ngenda mu ofiisi yonna nga nsaba obuyambi, bagamba mwe abasala abaana, mwe abasaddaaka abantu, ssebo tusala mbuzi na nkoko na binyonyi. Era balumiriza n'abantu abagendayo ekiro okubalagula, so nga bwe butuuka emisana olwo ne babeesammula. N'abaana abagamba aleruya aleruya nti bagoba emizimu n'emisambwa, buziba owulira kasimu nti kapompo security light ez'ebweru zijjeeyo nzija bajja waffe. Bano bavudde mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga. Peter Muweesi, NTV, akawungeezi.